kusanga n'okubeera nga twogerezeganya kuba ne bubeera ku mulimu kasita okugerezeganya kugula kugaana kati olina okuyiga engeri gyobwogerezeganya n'omuntu n'omaati nyo tulina okwogera ebituluma mu mitima n'obeera open bw'obeera nga bbaawo kino ki akisini z'akamizi zikunyiiza ate ng'alina abaana bangi mugambe tino diya kino nekino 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 okusingato okuyomba okwesooza okumulangira asinge tebagalanyo ebintu byebbalangira bimunyiiriza ddala n'okumugamba kino okumugamba isu nga ntuufu nga naye akimanyi ntuufu naye emunyiiza anye ensonga ziri ngate ya amaanyi ge matono okwezo ensonga ate omukaka kuba mulimu abalola pressure mulimu omukazi ngagamba olekova mu bwenze lulinga waliyogira wooto nga luli wali kyokona amira mpekeze za pressure oba sukaali ekintu kyakendeera tomuyongesa kinga kuva mu bwenze naye manya munnowo kino mubuno obudde tasobola ensonga ezo oba funa solution etereza ensonga ezo Number yange 0705 84 87 86. Eri ku WhatsApp. N'obukuba nze njikwata olumu tuyanzatuyanzire kakati nange amyambaza ayitibwa ozima era nga asangibwa mu wandegeya wanexsyna waguluwa osobola okuba